Enter a world where the sky's the limit. Ida mdodo ingia na nyumba. Veio. I'm here, sir. Good morning, sir. Olongambe ntya. Kyonna nye empisa. Nze njagala ssente zange tonkuba mpisa zo. Empisa shenga bali bazitunda. Singa oli mugagga nnyo. We are looking for your money. Anytime we're going to pay you. Looking for my money. Inside where I found you. Okay, give it to me. No, sir. My husband went look for it. Zetombuulira. How long does it take your husband to look for that little money? 3, 5, 7 years, 10? Just that little money. Please, sir. I beg you for some more days. We shall be giving you money. Okay, how many days do you need? Give us only 4 days. 4 days. Olowooza tezigweko. Nze nja kubagoba ku nnyumba zange. Nakowa abantu abaavu ku nju zino. Ennyumba yange mwonna nnyonoonye. Nze nakowa abantu abaavu ku nnyumba yange. Nja kubagoba mwenna saagala. Bano gye bali. Gye bali. Saagala nakowa abaavu ku nju zange. Yenze nabaki obanze nalyachi ensefundiride banange
Seriously, I can't imagine myself in such a situation. Unless there isn't any other man to marry. Talk about it. Even me, I can't. All along you've been hearing. Put it there. Naye bannange Sarah ina love. Bannange omwana ina love. Emukulukutako bukulukusi. Love bajirya. Kati no land road abadde lwaki tebagifere bagisasula land road. Bali mukwegiriza begiriza nnyini. Balinga abali ku nnyumba eza kitaabwe. Embwa ezo gasiya. Naye ze nkubuye singa mbadde land road. Mbadde mbifulumya leero. Nabachi Obanze nalyachi Esefundiride Welcome back, sweetheart. Just been like yesterday. That's what I've managed to get today. I told us Muwaga Liseko. He didn't bother to come. Every time I go to I got it from Mokasa and I'll have to pay it back. Even though my child land road yava one. Azenga mukambwe nnyo leero. Ne mugamba atuwayo ennaku nnya. What? What is this? Only 4 days. I had nothing to tell him. So you decided to give him 4 days. Ngolaba newola mukene. Owiniswa ebitaano. Kati olowooza emitwalo 8 zaatubanja n'azigyawa. Mukwano. Tujja kuzifuna. Tomanya osanga by then mukama wayinza obanga akuwaddeyo. Beera n'okukkiriza. Simanyi. Okay. You bring like 10 keeper trips. I think they will be enough for today. Hey. Yes. But you hurry, because I want them before I leave. But you, why are you staring at me like that? Huh? As if you are watching a TV. Don't you have anything to do? Look at him. Wama. Yenze nabachi Obanze nalyachi Esefundiride Uli wengenda bangoba Gatazalwa No, sir. I beg for forgiveness. It was just a mistake. Mistake, Chi! Do you know that I can even slap you? Yes, you can. But please, forgive me. Okay, I have forgiven you. Yes, sir. But, pack all your belongings and go. Hey, Mukama wange. I said, pack all your belongings and go! Boss, now you're chasing me because of this small mistake. Bino bisirani byennyini. Saagala bisirani byo. Twale bisirani byo genda nviira. In fact, togamba nti wagenda sikusasudde obusente bubu. And before I leave, make sure nti wenkomerawo nga you have already disappeared. Right?
welcome. Thank you. Byagenze no message yo wejolaze nze wango omutima ogumenye ubanfubye era ntobye naye omutima ogulese ogukutudde manye sobi ekyo kyakabi tomala gagenda kyokajjukira baby nagamba bwebangeeta buseŋŋambe embeera baby nkubira naye omutima ogulese ogukutudde. Wherever call your phone, it's a girl with the phone. She call me Nancy, I'm a bitch who suck the call. It's 12 months in the year, but you sure once. The kids always ask me, Mom, where's the dad? The loans kill me, I can't win no longer. You got a boy, so baby, keep it holla. Era ntobye naye omutima ogulese ogukutudde manye sobi ekyo kyakabi tomala gagenda kyokajjukira baby nagamba bwebangeeta buseŋŋambe embeera baby nkubira naye omutima ogulese ogukutudde. She says she got another, she got a papa lover. She cannot live without it. Too much money, water. He puts a smile on her face. Give her a piece of sober. She'll keep tripping on ya. Look at how her goes up. Don't waste your time, my nigga. Bambu twala da. Omutima ogumenye ubanfubye era ntobye naye omutima ogulese ogukutudde manye sobi ekyo kyakabi tomala gagenda kyokajjukira baby nagamba bwebangeeta buseŋŋambe embeera baby nkubira naye omutima ogulese ogukutudde. Bazadde bo bagambe ki bwe bambuuza ekikumenya omutima n'emikwano gimbuuza tiyaddawo omugole badde muki mu budde obwo mbeera simanyi kyakukola mama lodda tasanze okomewo tudde mu masanyu kati kyendowooza otuddawo owulira bwennuma omutima eddala ekituufu kyekyakugobeza ku mulimu taba nga waliwo ky'otayagala kuŋŋamba. Tewali. Sina kye nakoze wadde kye nali nkoze. Naye bannange kuba munaku tekya. Ye gwe gye wagenze ewammwe tewambuuliddeko biki bye wajjeeyo. Sala. Biki bye baakugambye? Era bazzeemu ne bakuvuma. Sala. Stone. Tebanganyiza kubaako kye mbagamba. Mama yanvumye nangamba siddewo nga nkyali n'akasajja akaavu. Naye bannange. Bw'oba omunaku tobaako ne bakwagala. Sala. Tofaayo. Ye wababuliddeko ku mbeera gye tuyitamu. Mukwano. Nkugambye tebanganyiza kubaako kye mbagamba. Sababulidde embeera gye tulimu. Nga biyisa bubi. Naye tofaayo. Tujja kuba bulungi. Nze nkiwulira muli. Era n'embeera tujja givunuka. Mwana gwe nga nkugambye ye embeera gye mpitamu mu butuufu embeera mbi. Sarah, you've really gone through a lot. Could it be your mother having a problem with your marriage? I don't know, but help me. Sarah, I've got an idea, but don't take it personal. I want to take you to some lady. Sarah, you have a spell on your life. You have to do something about it. But okakasa oyo mukyala anannyamba. Kuba nawe mulimu ababbi.
Sarah, omukyala oli mwesiga nnyo. She will help you. You only come with 10,000 only. Where am I going to get 10,000? Sarah, kola kyonna kyonna ekisoboka ofune ssente ezo. By the way, whenever ozifunye, you will call me and say hello to Stan. Okay. Thank you so much, Rose. Welcome, dear. Goodbye. Goodbye. We are born to fly. Sukole na manyi tetuja kuanika. Neda. Tomorrow will be. Stone. We'll get them. Landlord. Totya. Ntuseewo nga sikulaba. Manyi ngeze ne ntuka aweerwa awo. Kati nga ndaba omulyango muggule naye ng'ate siwolayo kanyego. Ne mmanya nti kyeka mwana muwala ono awujjaddeko kwe kusalawo nzije. N'ogira ddala paka eno mu kisenge. Anti kagwe njagala ali mu kisenge ate nga ne byenjagala bya kisenge gwe tolaba. Sente zo tugenda zinoonya ssebo. Alabayo nkimanyi bulungi. Naye ate senga okkiriza byenjagala ebintu bigenda kwanguwa. Ekyokujja nga muli mu nnyumba yange mujja kuntegeera. Ndeka mwendeta kubo obunaku bwamu. Fuba guma webiri kachenchasi webinaba. Fuba guma asubira kiralota. Fuba guma webiri kachenchasi webinaba. Fuba guma okulwa osikuganibwa. Mukwano. Sente zizino wadde enjala etuluma tugume. Kero ogende ewalooza akutwala ew'omukyalo oli gwe yagambye kubanga embeera yeesuse.
Mukwana. Nze mbadde nteesa. Twaligenze babiri. Nedda. Sente ezo tezitumala giri emirigiro omutwalo gumu n'15,000. Ate naawe okimanyi nti tuli abantu babiri tetusobola kutambulira ku ezo sente. Nze ngendako era nnimire sisabire olulimbi lwe nsobole okumalayo sente ezo. Okay, dear. I love you so much. I love you too much. Give up, oh my love. Katonda waffe, I pray that we do. Do live all wrong, nakujukira. Have faith in God. So don't give up, oh my love. Katonda waffe, I pray that we do. Do live all wrong, nakujukira. Usayise okubalaba. Kale sebo. Jjajja tunamulaba. Waliwo ensonga? Yes, sebo. Waliwo ensonga ezibadde zituleese. Ninde kawo. Sawa kiki? Kolabika otidde nnyo. Kale mungoberere. Tanso kubala bazzukulu. Kale jjajja. Weewaawo. Ddala. Ndala jjajja. Weewaawo. Kale muteeke wano ekigali muloope ensonga. Muzzukulu. Tofunya mikisa gy'otyo. Wandeka amalusu. Teekawo n'emikono ebiri. Siteekewo n'emikono ebiri. Muzzukulu. Leeta engaluzo. Muzzukulu, nkolabye n'ebizibu. Ndabye nabyo jjajja. Bamwe yamukwatagana bulungi. Tetukwatagana jjajja. Kirabye wano. Ate baliraanwa abo. Nabo tetukolagana jjajja. Nakyo nkirabye wano. Kati muzzukulu, ogenda kuleeta enkoko enjeru ey'okwerula emikisa gyo. N'obutambaala buna. N'omwenge. N'amagi amazize 6. N'enkota z'ettooke 2 n'ekiro y'ennyama. Jjajja, ebyo nga bingi nnyo. Ng'ate ffe tulina wadde n'ekikumi. Ngenda kusooka nkwambulule. Nkuwe n'ekyogo ky'emikisa. N'oluvannyuma ajja kuleeta byenkutumye. Owulidde muzzukulu? N'ekirala jjajja. Mbadde nsaba landiroodi aleme tugoba mu nnyumba. Kiwedde. Tajja kubagoba. Luwombo. Twala n'omwambulule mu kigwa kya Gumbulizi. Weewaawo. Omuwona eddagala lino. Oteekamu oluli olukandwa. Byonna bimuwe bulungi. Weewaawo jjajja. Jaja Kawumpuli wa Gumbuluzi. Mujje mutaasa omuzzukulu ono. Nkwambulula eddogo lye baakuliisa, lye baakunywesa, lyonna lye wabuuka. Ndikwambulula lyonna. Kwambululako eddogo
lye bakulisa lye bakunywesa ebisiraani ebikolimu byonna lye bakutambulira kwambulula olutwe gwe ne balo byonna byemukwatako gye mutambulira byonna bibe nga biyitamu bulungi abo bonna babasiraanya bonna bajje nga babanoonya bikwambulula muzzukulu akati muzzukulu wangi jjajja naawe saba byoyagala nsaba bba wange ku mulimu bamusasule bulungi nsaba ne landiroodi aleme tugoba mu nnyumba ne bazadde bange batandika okunjagala kuba ndi mwana waabwe byebyo jjajja kale weewaawo akati muzzukulu wangi jjajja n'olugoye lw'olimu kati lwa bisiraani luggyemu luleke wano iye jjajja ntambule nga ndi bwerere yambulira tambula mukungujjo totunula mabega yenze nabaki obanze nalyaki esenfundiridde baza nyoko kale suitcase waliwo n'ebintu ebirala bye sirabawo suitcase ebyo kwe ngenda okutandikira okwesasula ebbanja nga bakunsire wasa kiki bambi tukwegayiriza tongera waki yennaku endala nnya zokka temwagala kubayamba Have faith in God. So don't give up, cause you know I'll stand beside you. Towanika. Abantu balina ebintu. We're born to fight. Tukole na manyi tetuja kuwanika neda. 'Cause tomorrow will be a better day. Tomorrow will be a better day. The storm is strong, yes, I know. Ebitulwanyisa bingi. Towanika, kuba kimanyi you're not alone. We are born to fight. Tukole na manyi tetuja kuwanika neda. Tomorrow will be a better day. Tomorrow will be a better day. Fuba guma webiri kachenchasi webinaba. Fuba guma asubira kiralota. Fuba guma webiri kachenchasi webinaba. Fuba guma okulwa osikuganibwa. Stone, where are we heading to? Cause I'm tired. Sarah, let's just continue moving. God must have planned for us.
Banne neze ngoyi mai. Soke tuwumulemu. Mubuno obwange. Temwina mpisa temubuuza abantu bakulu. Gwe nnyabo, ogenze kula kutuukaawo. Nga tofunanga muntu akubuuza. Yani yagamba tokubuuza kuliko okusooka. Okiwulidde ekyo? Okubuuza kuliko okusooka? Mulaba n'abantu mukamwa. Kangene mbulope w'abanyaabo. Genda olope. Singa wabadde oyagala kukola ekyo. Singa wagenze dda. Genda olope. Genda olope. Tambula ogenda olope. Genda olope. Genda. Yate. Nkulaba ng'owuzumire waffe mboze kulopa. Nja kuyira mula maaso. Ogeza n'olinnyayo. Mutiisatiisaani. Mutiisatiisa. Bakutenda linnyayo. Bakutenda linnyayo. Bakutenda gendayo. Gwe kinyamu. Komawo wano. Komawo wano. Gwe empisa sha. Kati wafumbirwa kyabazinga. Kyova abisiga ne muwalawe n'afumbira akasajja akaavu. Owange, ebyamuwala ebiyingiriddemu. Nze nabimuyingizaamu dda. Nabimutaddemu dda. Mbwe empisa. Sha, si yatutandise. Nange ekikazi ekyo kyogereko, bannange kyantama. Okuva we kyagamba nti kyagala kufumbiza Saara, omusajja omugagga omukulu, kimufumbiza olwokuba nga alina ssente. Ekisajja ekikadde. Ndaa naawe wali omweyagaliza. Owange, tomuvuma nga bw'owalabudde maama wa Saara. Wabadde omuwa mmere. Gwe omanyi nvuma. Yamugambye obadde omuwa mmere. Gwe omanyi nvuma gy'omuvumye. Omwana gwe ovumye maama wa Saara. Simuvumye nnyo. Gwe nvuma gy'omuvumye. Owange. Obadde ki? Tewali. Kweli obuto lunnuma. Sooka onyweko ku mazzi. Nzigaleke. Oba lwakuba tewalidde kya misana. Kyova owulira obulumi mu luutu. Simanyi naye mpulira bubi. Kakati sooka ogire webakeko wano. Ku makya tujjako era ngende onyeyookoko ebiragala ndowooza bye binaakutaasaako otereereeko. Wabula ssaawa eno ogira ogumiikirizaako. Tomatoes? No. I want to buy from the lady. Okay. Sarah. Boss. Jango kuze customer. How much are your tomatoes? 1,000. 1,000? Yeah. What if I need the whole basket? The whole basket? 5,000. 5,000? Oh, yeah. Take. But where am I going to get this change? No, don't worry. Keep the change. I mean, Oh my God. zonna zitwala. Thank you so much, sir. Thank you. Tofayo. Even you can take your tomato back. Thank you so much. Thank you so much. And take this business card. Kwata sente zo. Hey. Sarah, tugende. Stony. Tumanya sente ate gwozizaayo. You think I'm stupid? I can't say this man is robbing you. Nawe kati awo kikyayogedde. Wamasebo, we are not interested in that money. Nze mbadde siwadde gwe. Mbadde mpadde ono. Wamakwata.
Tugende. Tony, laba omukazi omulalu. Atwala ebintu byaffe bimugyeko. Gwe. Banange! How much are your tomatoes? 1,000. 1,000? What if I need the whole basket? The whole basket. 5,000. 5,000? I have looked for her. Mama, nzija wakwate gwovaayo. Siweta no mama. Tombuuza. Bakugambe kuba kumakya sinafuna mbuuza. Kalabi. Mbadde njagala kubuzaako ebya Saala oba ali atya. Omubuuzaako kimulwadde? Ndidde muwuliza ennaku zino. Okola otya? Ate singa omanyikana gwe bwantama. Ono owunyira ngange wange ng'otwala Saala ng'otwala n'olyoka omufumbiza akasajja akaavu. Konna kasiivu, kaavu, kanyokako n'obwavu. Tikalina wadde 10. Mama Stone musajja mukozi bajja kukola ssente ne Saala omwenyumirizeemu. Banazikola ddi? Ng'afudde nga neebaswali emagombe. Lwaki sigwa wamufumbirwa? Kalabe engumba ye wali badde osigalawo ggwe. Omanyi Saala bw'afaanana. Yena enaafumukako n'evvuye namusiiwufu muzibu. Tatunulikikako. Gwe wamutwalanga. Kati nkulabulira nkubuulira. Toddanga ewange. Sikulabayo. Ajawaza Saala. Nkubuulire. Ogeza n'olinnya ekigere nja kumenya bw'obuguluze nja kumenyaamenya. Kalabi, mukazi n'obonaabona sinyana ku kasukaali. Olowooza ozaala omwana n'ofunamu ky'ofunamu. So don't give up on my love. Katonda waffe takwera bidde. Lulivolwo nakujjukira. Have faith in God. Situle ennyaanya zo tugende. Naye naawe nziba nti zinaggwamu ate gw'oyagala tuli. Zozo otegedde ensonga lwaki tulina okugenda. Lulivolwo natujjukira. Have faith in God. So don't give up, 'cause you know I'll stand beside you. Towanika. Hey, young boy. I want to talk to that lady. Beautiful. Come near here. I want to talk to you. Sebo, the woman you're talking about is my wife. But why do you want always to underlook poor people? Let me tell you, young boy. You can't stop me to do what I want. Listen to me. I just want to help you to buy that lady from you so that I give you a good money, you start a good business instead of selling these tomatoes. You just tell me how much you want, then I pay. However poor I may be, I have the ability to fight for my love. Ate kino kimanyi, she's not for sale. Okay, ndekera. Bwentyo bwenkola oba abagala okummanyira n'abatayagala kukolagana nange. Ekitegedde?
Gasajja mwanga talina kisa. Stone. Mote. Ntanawe. Yagusajja gw'ogwettima. Sokola ekyokoza munno. Nkiraba tonnaba kunjagala. Ne tofaayo ojja kunjagala mpola mpola. Sisobola kukwagala musine twatusigadde mu babiri. Ngolooza sente zo zigenda twala buli kimu. Motajje tugende. Stone. Sorry, Stone. Uncle sir. Leka nkunyigoone mangu nawe. There is no time to waste. We have to look for money. Ngoza tunafiira mu kifulugwa. But I pray that God is with that man accordingly. Naffe twakola kikatonda ddala. Every day the situation becomes worse. Ayoba. Tugendeko mu kanisa. Aliwo ne mukwano gwange yali aŋŋambyeko ne neebuzaabuza. Naye ate embeera egenda yeyongera kwonooneka. Omusabo nabo tebaatuyamba. Baatubba bubbi ssente zaffe. You are right. Let us see how your situation will be. Good enough tomorrow, it is a Sunday. We shall go and ask Pastor to pray for us, so that God's mighty and merciful hand touches us. You're welcome. Thank you. How are you today? I'm fine. How are you? I'm also fine. Yes. This is the third time I'm coming to your home to request you to come with me to church. And so? I hope they were going to fulfill. Can I ask you something? Go right ahead. I also have my church. Why do you want me to go to your church? Because in our church, we don't promise life and prosperity on heaven alone, but also on earth. Please, just give it a try. Okay. Let me give it a try. Give me a few minutes, I got to change. Granted. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Mbalamusizza mu linnya erya Yesu. Olwaleero nina amawulire amalungi. Eripakoye era ng'ozitoowereddwa. Amiina. Njogera n'omuntu ng'omaze ebbanga ng'obonaabona. Okuva ne wazaalibwa okutuuka kati nga tofunanga mirembe. Olwaleero Bayibuli egamba mu Matayo 11:28. Agamba nti mujje gye ndi mwenna abakooye abazitoowereddwa nange n'abawummuza. Olwaleero kano koze eri Katonda agenda kuwummuza. Naye Katonda okuwummuza weetaaga kubeera na kukkiriza. Ng'Abaebbulaniya bw'agamba mu Essula 11 olunyiriri olusooka n'olwomukaaga. Lugamba bwe luti nti okukkiriza kwe kunyweza ekisuubirwa
tegereza ddala ebigambo ebitalabika. Amina. Kano koze eri Katonda agenda kukwatirako okubonaabonako kukomye leero mu linnya erya Yesu. Wategekegenda abakulira Mukama engalo ez'amaanyi. Katonda kitanga ayinza byonna. Abantu baze mu maaso g'Omukama. Omanyi ebizibu byabwe. Mbasabira kaakano Mukama buli kinoomu omukolereko okukkiriza kwe we kuli mu linnya erya Yesu nsabye. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi ng'ogamba Mukama weebale okuwonya mu linnya erya Yesu. Saavisi yaffe wekyo wegenze leero. No, don't. No. Dada Sarah, what is it? Let me go for work. According to the situation we passed through the night, just stay home as we see how the day will be. Nechirala, oba nasuubula wa? Kubana matono, tatera kuongeza nyanya ze. Okay dear, I wish you well. Omusayi gwa Mukama gukulembere. I take it in the name of Jesus. Bye. Bye. Oh my love, Katonda waffe, I pray every day. Lulivolro kujukira, have faith in God. So don't give up, oh my love. Katonda waffe, I pray every day. Lulivolro tujukira, have faith in God. Aluono. What? When Yoli? Gendi. Eh. Era njojoze. Nzize. Anti akalagane. Kale. Njala sente za. Okimanyi omwami akomawo kusaani ate kati ozze leero zisaba leero. Ogundi. Ekasonda banga ntambudde ne office yange no njagala sente. Pa sente bamuzanya. Leero ng'oli mukambwe bulala. Walaba kye nakola banno kyagala kole. Nze njagala kumpa sente zange. Ndi mukambwe leero. Kati babikula emivaayo. Sijja kayana nawe. Vaayo omwami we bw'anaakomawo andekako kufulu. Ndaabagulira ng'akomyewo.
Leka tufaayo gwe vaayo. Nedda kale kanneekebere kale kanningira nnenoonya. Tawo yakwe. Ani gwe mwolerako. Awe ennyumba zino kankubuulira ojja kuziwangaalirako n'okuzikulizaako abazzukulu. Awe tujja kukwatagana. Kale kakati beebale. Beera bulungi. Pa balansi wange ennyumba za mitwalo ena. Omutwalo. Kaka ky'oba okola eziwandiike mu katabo kulijja otandikira omwezi ogujja. Fuba guma webiri kachenchasi webinaba fuba guma asubira kiralota fuba guma. Kakembo! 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 Muyingo! Yegwe! Stone! Muyingo! Stone! Yegwe! Wabaaki? Ebyo biwanvu. Even driving. Leka nawe. It has been a long time without meeting you. Yeah. Since graduation. Yeah. My friend, tell me, wabachi? Mwana wange. Biwanvu. Everything is not moving well. I lost all my academic papers in the fire that destroyed everything. Since then I'm suffering. But why were you running away from me? You even threw away your merchandise. Dad, you know, there is a rich man who mistreated me here. He came and battered me up. So since that day, when I see a car stopping at me, I have to find ways of avoiding it. Oh. That's why I was running away. Oh, okay. Only that. Okay. You just sit in my car and we go to my home. You narrated to me the whole story. Okay. Yeah. But let me first organize my business, then we go. Oh no. Leave that. You're no longer going to tell them. What? Yeah. You helped me a lot at the campus. This is the right time for me to do the needful. Wow. Yeah. Thank you. Thank you, brother. Okay. Have a seat and we go to my home. Okay. So don't give up on my love. Katonda wa faith, I pray every day. Do live all wrong, nakujukira. Have faith in God. So don't give up on my love. Katonda wa faith, I pray every day. Do live all wrong, nakujukira. Have faith in God. Je baliko mama nawe. Kale nawe je baliko. Kale. Weda ntunali ku mulyango gonga sikulaba. I'd gone to visit a friend. Hey. Lero no Sunday. Ogenda sabako. Wapi? Nkutidde. Kale nyabo. Babo. Beba sabize sirimu. Mbadde nkwewunyiza. Aish. Mama banga iro wasanzani. I just need my money. Tochimanyi nti nonzerera afuna. Oh. Esente. Anti nabadde nzigyewoko. Ngalandira odyandi bubi. Naye tata nawe yabadde agenda yansuubiza bw'anaaba akomyewo yazigattawo then nzikuwa. Naye omanyira ezange zatandika ddi okukola muzizo. Kale empeza ezasigaddewo. Wakoze otya? Nabadde nzikozesezaako mukwano. Nyabo. Bagameze sirina bye neetaaga. Banange toyomba butemanyi tuli ba mukwano. Mukwano ki gw'oyogerako?
Nze kankubulire sina mukwano ku nsi. Kasa kibanga kikwatagana ku ssente. Njagala ssente zange. Obo obusirusiru bwa bbawo bumukeza ku makyo genda okukola mbu nagenze kukola. Abangenze kukola mayinja. Toteeka mubaze. Nja kubimuteekamu. Togatta mubaze. Nja bimuteekamu. Natola ku ssente zange. Nenzikwata nenzikola nga kabbaako bakasibye wazinziriza. Nyabo, for your information, nali nesasula. Olwaka akabawa kakasirusiru akatalina magezi bwe kakusuulirawo. Nga nkuliisa nkusuza. Wali ompita mwana wa nnyoko. Njakuviira mu luyi. Gezo olunkube. Bakutenda nkonako bukonyi nkuba. Olabe otosuze mukomera. Naye bannange bukokolo bugeyana. Nawe wali ng'otikka ebinnyo. Katabi kalirene kungulu. Osekerera sala nnyini. Bwe twamugeyanga. Namugeyanga kubanga nze nina right. Naye gwe okugeya munaku munno. N'okiraba nga kibutikiza agatama nnyini. Ate obwo obunaku obukuli kikazi gwo manyi n'okufumba entamu enkalu. Mbofumba mmere amanyira. Nja kuyira amazzi. Ganjire. Gakwata oganjire bakuwaana. Tamulove wana. Gakwata oganjire. Kisinika ebinnyo. Ennaku ennungi nkwaddezo. 2. Tonsonga. Njagala ssente zange. Tonsonga. Ennaku nkuwaddezo. Nga ssente zange zimpadde. Tojja kundegera kago gasirani go gowunyeza mu gasikaati go. N'okitunuulira. Kirabe. Gasiya bulolo. Ngo. Ate kiki? Simanya olowooza kuona omulalu osaala. Better think of your stomach instead. But she's my daughter. Just to know that she was a business, we made a loss. But if you make a loss in a business, what do? You close the business? Yes, if it's a big loss. But I've seen businesses the world over, year in and year out, making losses. But they try to reorganize them and eventually revamp them. So, are you going to invest more money into Sarah to bring her back to life? Bring her back to life? Is my daughter dead? Ai Mukama Katonda wange omulungi okusaba olw'obulamu bwange Mukama okusaba ne bba wange yonna gye yalaze omutambuze bulungi omukomyewo nga mulamu nsaba ne bazadde bange Mukama obakyusa emitima gyabwe basobole okukkiriza omwami wange batwagale nsaba Mukama otukyusize mu mbeera eno gye tulimu ebyo byonna mbikusabye nga mpita mu nnya ly'omwana wa Yesu Kristo Mukama waffe. Nabachi Obanze nalyachi Ensefundiride So don't give up, oh my love. Katonda waffe prayed every day. Lulivo rona kujukira. Have faith in God. So don't give up, oh my love. Katonda waffe prayed every day. Lulivo rona kujukira. Have faith in God. So don't give up, don't give up. Cause you know I'll stand beside you. Towanika, Towanika. Ugochimani, you're not alone.
to 5 tukole na manyi tetuja kuwanika neda. Tomorrow will be a better day. Tomorrow will be a better day. Mukama Katonda, Stone ng'aluddewo okudda. Tabanga alina obuzibu. Bambi mukuume bulungi. Sara. Mkomyewo. Ndabise ntya. Stone, ddala wasuzeewa. Nesula nga ntunula nga neraliikiridde kumbe gw'oli mu masanyu go ssebo. Olutambi lwakyuse Sara. Yesu yakikoze. Mponye ennaku nze siito waabwe. Naye nga weerabidde mangu. Embeera embi gye tuyiseemu. Ebizibu byonna bye ŋŋumidde. Ng'olowooza abasajja meka abagagga abankwanya. Famire yange yankyakululwa Stone. Sara. Ebyo bikadde. Bino bibya kati tuli ku kintu tuli ku mulembe mupya. Otambula na bipyo bitambula nani? Soka tunuulya wofaanana. Nangire bayo mwe nfaanana. Olwokuba afunye abakazi abagagga kati nze tukyayagala kumanya. Kale Stone weebale kunsasula. Obulamu bwakyuse sikyali level zino za bifulukwa. Nze ndi muntu mulala kati. Mukwano. Kale Stone. Nze Stone. Masanyugo. Lindako, togenda. Bw'atali kumpa budde kunnyonnyola. Bwe nagenze ku mulimu, nesanga mukwano gwange muyingo. N'atwala ewuwe. Muganda wange. Ng'obonyebonye nnyo. Naye tofaayo. Ebyo byonna bikomye. Nze gw'olaba wano mbeera UK. Era nina bizinensi zange wano. Bulijjo mbadde nnoonyanga manager asobola okuziddukanyanga. Ate gwe nkwesiga. You can make it. Yeah. Neeyanziza muyingo. Ate nzo mmanyi bwe kijja kukola nkolera ddala. Of course. I know you very well. Next week I'm going back to UK. And tomorrow I want to show you my business that you are going to run. And very soon you are starting working. Oh God. Muyingo, you're really a great man. Yeah. And as my manager, I'm going to provide you a house with a company's vehicle for his transportation. Okakasa. Nkakasiza ddala byonna bye nkugamba. Sina kyenyiza kusasula. Wabula Mukama akumpeera omukisa. Ekirala badde njagala ogendeko mu wardrobe yange awo. Oggyeyo ku ngoye z'osobola okwambala ezikutuuka. Oggyemu engoye ezo. Ofune ku ngoye ennungi. Are you sure? Yeah. Muyingo, thank you very much. Yeah. Thank you. Stone, okakasa byonna byogedde bituufu. Kati ate nkulimbire kisaala. We are going to start living a good life. We are leaving this place soon. Banne Mukama Katonda ate yerabira banaku be. Finally nafe atujjukidde. Naye omanyi Stone, tulina ogenda ku church tuwa obujulizi. Mukwano, eyo sooka obireke. Mmala kulabako ku bye bansuubiza naawe. Stone, nze kino kyendabyeko kimala. Sooka tunulire. Tugende tuwa obujulizi Mukama weebale. Tujja genda.
a better day. Asinzibwe. You must welcome Teddy. It has been a while. Yeah. How are you? I'm good. How are you doing, my dear? Fine. Munange. Ffe twakuzizza omwana. Era wondabira wano. Omwana yafunye omwami alina ssente. Era nga 28 kwe kwanjula. And it's a must attend for you and your husband. Yuno mwana ategeera. Ne mama ono wange Sara. Ali yazunga buzunzi na busajja bunaku. Nze namugoba na wano saagala. Wamugoba? Olimba naawe. Ebigambo byetugobereza abaana bibaleetera okubonaabona. Bitya kuli kwesirwaza kwa mwana. Mukwano, omwana oba oyina mmusabira busabizi so si kumukolimira. Katonda aba ayina ensonga lwaki omwana ayita mu mbeera eyo. Nze nakkiriza nti oli omwana yansala. Naye totya nja kubaawo bw'ate gwe wagaana owange okufuna abasajja abategeera. Okay. I think you'll help me and give this to Nalongo. Great for me, Tata Sarah. Okay. I think I have to leave now. Nawe kujja kundabako. Kale mkono. Eno mutulaga wa muyingo. Stoni. Nkutwala ku kimu ku kizimbe kyange kyenzimba. Era bulijjo nzimbanga ekizimbe wano. Wano wennyini wenkuleesa. Kino ekizimbe kikyo? Era njagala gwe batandika okukirabirira mpaka lwe kinaggwa. Kino ekizimbe kikyo? Stoni. Kino kimu ku bizimbe byange byenzimba. Era nkuleeseewo lwa nsonga. Njagala okirabirire mpaka lwe kinaggwa. Njagala tuyite nkulambuzeewo mangu nkutwaleko ne ku hardware nkutwaleko ne ku dduuka. Ese tugende. Bulungi. Ogamba otya Dani? Yentala. Sibata nasizala afe. Muwala. Lwaki olira mu kkubo? Dani yangambye. Mary. Kama tugende taata. Dani. Wanja. Mukwano go Sara omuwuliza? Ha. Taata ye Sara ndudde muwuliza. Kuba lwe nsembeyo gendayo ku mulimu. Bawe gyakolera. Bangamba bamugoba nti yabba ne bamusiba. Sara oba bba? Ba. Bamusibira wa? Bugunga prison. Bugunga. Bugunga oba Bugungu? Bugungu prison. Kale. Sebo Inspector Dani. Nga wali tewangamba tuwagenda okulaba Sara. Lindako. Watandika ddi nti olinga ssente nti buli embeera olina kubeera mu wallet. Owange buli kyangolo olina okukimanya. Mbali manyi oli mukwano gwange. Kale bye tubiveeko kuba njawe tanse n'okunkuba amalu. Tutulejjema tugende. Ne bannange. Nsasira omusajja ali kuwasa. Ayina kwesiba ezi 3 kuba bbiri tezimala.
kuba toyinaamu yadde ttono lya kayisa katono bwe kati. Nze ngamba takubuzeewo. Ganiritu ate ebidomola ng'obirese. Ongambye otya? Oganze ngenda okukuwasa. Omulimu gw'omukazi ewaka kukola mirimu. Tandikira ku mazzi. Nze nfumbire gwa kasajja akaavu. Mbadde ensaaga itawo ositula ebidomola. Oye sikusobodde. Obadde nnyini oneesibako. Nkusobodde. Oneesibako nnyini. Katonda waffe takwera bidde
Lulivoro nakujukira. Have faith in God. So don't give up, oh my love. Katonda waffe atwera bide. Lulivoro natujukira. Have faith in God. So don't give up, don't give up. Cause you know I'll stand beside you. Towanika, Towanika, Ugochimani, you're not alone. We're born to fight. Tukole na manyi, tetuja kuwanika nida. Cause tomorrow will be a better day. Tomorrow will be a better day. Are you sure? Yes. Bananje. Mukama kutunayinza olwawo okukola. Naye teyirabira abantu be. Now tell me, you're going to revenge? No, I can't. Remember the Bible says, Ntata sonyiwa, naye talisonyiwa. Kati siyinza kubanga saamusonyiwa. Aya, weebale kumusonyiwa nawe ina kyeweerabidde. Nti Bible yemu yeegamba alisamu n'ekitala. Naye alifa kitala. Oli mulungi mu quotinga Bible. Wabula ngenda kukomya naye. Abooluganda tutuule wansi mpola mpola mu linnya lya Yesu. Nga we tutudde wansi ke kaseera okuwaayo obujulizi. Buli omu okuwaayo Katonda byamukoledde okumala ebbanga lyonna mu linnya erya Yesu. Okay, ke kaseera bawa obujulizi. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Haleluya! Abooluganda nze nnyimiddwa n'okwebaza Katonda ku lw'ebyemisomo gyange. Tebibadde byangu gye bivuddeko, naye era nga bw'omanyi bwe bakwasa Mukama tewali kigaana. Namala senior 6 omwaka oguwedde nga nnina okujoyininga campus. Naye tuition yabulaabulamuuko n'olw'ensonga eyo nenjira ng'akoze ki nga nkyatuddetuddemu naye neebaza Mukama nti tuition yalabise era omwaka ogujja nzirayo kusomera okusoma ekitiibwa n'ettendo nkimuddiza. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Neebaza Mukama olw'ekirabo ky'obulamu. Ffe leero nga tujja ku kyaki nze ne bba wange amasannyalaze gaadde gamukubye. Bangi amasannyalaze ge bakuba ne bafiirawo. Naye nze neebaza Mukama nti n'amasannyalaze gatutte Mukama bba wange. Ekitiibwa n'ettendo mbiddiza Mukama. Haleluya! Kabawaffe Yesu yeebazibwe. Last year nali mulwadde ng'ekyomunda kinnuma. Nengenda mu ddwaliro, bwe nagenda mu ddwaliro ne baŋŋamba sigenda sobola wona. Bwe navaayo ne ntambulako mu makyaki, nagenda mu makyaki paka we natuuka wano mu Evanjo kyaki era pasita yansabira era kati natereera ekyomu. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Haleluya! Neebaza Katonda eyandokola kubanga nze nali musamize ng'ababuulizi bajja ne babuulira enjiri naye nga nagaana okulokoka, naye olwaleero Katonda yannyamba ne ndokoka. Mukama yeebazibwe. Ekyokubiri, Mukama yeebazibwe. Ekyokubiri, ffe waffe twali tuli abantu nga tuli basezi, naye ndeebaza Katonda eyandokola nanzigyayo mu busezi nandeeta mu kkanisa. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Katonda talemererwa. Haleluya!
Uganda Mukama yebazibwe. Yebazibwe Yesu. Nebaza Mukama olw'obulamu bwaffe ne famire yange atukoze obulungi obutagambika. Nzijukira najja mu kanisa eno ng'embeera egaanye. Pasita n'atusabira. Era obulamu bwakyuka. Wenjogerera leero nkola omulimu omulungi n'ennyumba yange nagimaliriza neevuga era nkimanyi Mukama akyatwongerayo. Ekitiibwa n'amatendo bya Mukama. Era ku mulimu ogugenda mu maaso pasita neeyamye $5,000. Era nga eyo ntandiikwa naye kyonna ekinaabanga kyetaagisa nja kubanga aweemi. Ekirala nja kukusaba onzikirize mpite mukyala wange Saala ajje wano wenyimiridde. Ye mukyala omulungi gwe naalindabye ku nsi eno. Ono ye omukazi omulungi gwe nalindabye ku nsi eno. Nze ne Saala tuyise mu bingi. Abantu bonna baatuuka okunkyawa ne bakyawa ne mukyala wange olw'okuba nze naye ye teyaggwesa ssuubi. Yaliwo okunzizaamu amaanyi. Ye yali omugumya wange era ndowooza ndi kyendi leero lwa beautiful ono. Saala, nina ekirabo kye njagala era bannaye munzikirize ekirabo kino nkyanjule mu maaso g'ekkanisa ssaawa eno. Sarah, will you marry me? Yes, I'll be your wife, babe. Tukole na manyi tetujja kuwanika neda. Tomorrow will be a better day. Tomorrow will be a better day. Fuba guma webiri kachenchasi webinaba fuba guma. Lekera okusoma. Tell me, how was your day today? It was fine. Ate gwe wasiibye otya? Nsiibye bulungi. Okay. I have a question for you. What is it? Sweet, do you hear from your parents? No. Nawe nzabo banfisa kati nze mbambaagaza ki? Mukwano obusungu so wandibadde osooka n'obuleka. Abantu abo batukyawa lwakuba nti twali baavu naye kati twafuna ssente weeziri. Kati lwaki twakiri nga tusigala tubakyawa? Kati mbadde nteesa nti engeri gye tugenda okumaliriza ennyumba yaffe twandigenzeyo ne tubakyalirako. Bwe batugobanga tubeesonyiwa, bwe batukkiriza kiba kirungi. Okiraba otya? Okay dear, no problem. Tujja kugendayo. Kyova olaba nkwagala. Naye nkwagala nnyo.
Sara. Sara. Yego mwana wange. Yenze mama. Mwana wange wabulire wama ndange nga nsanyusa okulava. Nange nsanyusa okusanga. Tata Sara. Tata Sara jangu munange olabe omwana afiye kagawola dda. Tata Sara. Munange. Chichi. Jangu olabe jangu. Munange jangu olabe omwana. Aliwa? Dadi yenze Sara. Munange. Kale. Sanyusa okulaba. Kale oli musajja kigwa tasaadde okwanula emiyembe ebiri. Sala presa. Nkyanoonya gwe naawe. Kati onvumira ki? Tonvuma nno Daniritu. Kyovula ne Sala yakulekawo n'agenda afumirwa Stone omusajja omugaggo. Anagoya sama. Aya. Stone onkubira ki? Kati Sala yankubya. Naye kanagoya sama. Ate nokongera nsobola. Buli kaseera n'olemera ku mwana w'abandi. Sala. Ono mulwaza ne kasiko nda. Aya. Ale mama. Mary. Bam sigadde kulumya Mary. Ekyo Sala yankubyanga bukubya. Yanvumyanga buvumya kati yankubya bukubya. Bam sorry, sigendedde kulumya bambi. So sorry. Oba kugenderera kale waninzijemu eriiso. Waninzijemu amaaso gange mama. Nesiddamu kulaba ku bulungi bwe. Mary? Kyoga Mary, bulijjo ne muvuka mugogo. Kati Sara yangaanira ki? Sala, era buli kaseera Sala. Tuve ne wano. Mary? Tugende kuba n'emiyembe gyakulemye okuwanula n'ali olulala. Owamanyi getakeera. Kati gwe weekaabiza n'entya n'ekwekuvaayo. Kyogamba otidde. Tugende. Storm is strong, yes, I know. Ebitulwanyisa bingi. Towanika. Kuba kimanyi endorero. Ngambye Sara yagaggawala. Mwana gwe. Katonda mukulu. Natunula. Nempulira nga mpunze. Nga sola nakikkiriza. Nga wayogerera mwana bigambo. Mana nkufunidde Haji gundi, genda ne Haji gundi, simanya bikoze bitya, nakananga kugamba omwana bw'omuvaako ng'owulira. Buulire. Nawulira nga njagala nakunaaba ku mimwa okuzzaayo ebigambo ebyo byonna bye nayogera. Munnange nno ssente enzibu. Leero weeziri enkya teziriiwo. Kale n'olwekyo ebigambo olusi tulina obbireka. Kale munnange nkukomeza wano munnange. Onkomeza? Kale mukwana mubeere bulungi. Ebyo. Kale Kuma okulwawo si kugaanibwa. Mukyala. Wangi? Abaana baategeka. Kugambye. Ennyumba gaggadde. Naye olabyeko munda. Mpitirivu. Mwanyirira okufa. Era mukama wa buyinza. Bannange kituufu. Omwana wange Sara ali bulungi? Kati wuwo. Nga wagamba nga nti si wuwo. Gwe tosaagako. Ndaba gwe wasibanga omugobaganye. Gwe tewamugoba? Namugoba koolo. Konze. Naye gwe wamugoba nga ntakera. Leka naawe abaana tebatuwulira. Bajja. Mami mwebale kujja kutulabako. Munange kale. Kakati daki nga etugambye. Ennaku z'omwezi zeezo. Tezigenda kukyuka?
Tebali kukyusa mudedi. Kati wekiba bwe kityo wandigenzeeko wasengaawo n'omukakasa ne yeetegeka. Kituufu ekyo. Ye dadi nja kugendayo. Kale katugende bannange. Taata wangi ka transport kakano. Tweyanziza taata. Kale mama ndiye mama. Mucha transport. Tweyanza nnyo tweyanza. Banyeka tugende. Mami kamba. Nabachi Obanze nalyachi Esenfundiride Uliwengenda bangoba So don't give up, oh my love. Katonda wafeta kwera bide. Dulivo rona kujukida. Have faith in God. So don't give up, oh my love. Katonda wafeta kwera bide. Dulivo rona kujukida. Have faith in God. So don't give up, don't give up. Cause you know I'll stand beside you. Towanika, Ugochimani, you're not alone. We're born to fight. Tukole namanyi tetuja kuwanika nida. 'Cause tomorrow will be a better day. Tomorrow will be a better day. The storm is strong, yes I know. Ebitulanye sabinji. Towanika, kuwa chimanyi and not alone. We are born to fight. Tukole na manyi, tetuja kuwanika neda. Tomorrow will be a better day.